okusiibya oteeyo omulungi wenna akyali ku Ugandan lifestyle. Amanya nze Sega wa Morishit. Kale, kati tuzze kwogera ku bufere obuli ku social media. Social media, oba kiwandiise social, oba social, kyonna oyagala okiyita buli muntu kati anoonya engeri gye yeeyiyamu okusobola okulaba nga abeezaawo obulamu bwe. Kati nanno, waliwo ebintu by'olaba bye wandisuubidde nti abaana abasinga bali ku kyeyo ebintu bino babimanyi era bali babiwuliddeko ne baani be baafera mu nkola bw'etyo. Ebiseera ebisinga gurupu zino eno ze mwetabamu ze mubeeramu mwe mubeera abantu ababamatiza, mwe mubeera abantu ababalaga ekirungi ekibeera mu ekyo ky'abayagala okuyingizaamu. Okitegeera bulungi. Kati ku mulundi guli eri waliwo enfera eyali eriwo ku social media ng'omuntu akutiisatiisa nga ggwe bw'ogenda okuloota emisota n'akutiisatiisa nga bw'ogenda okuva mu bulamu bw'ensi era n'akugamba nti nno singa oba oyogedde ekigambo kyonna mwana wa maama togenda kukeesa. Nonno n'ekyo kyaliwoko paka abantu we bagenda bazibuka amaaso. Bantu bangi nnyo abajja mu inbox nga bagamba waliwo abangambye mbu nayingidde mu Illuminati nagendayo nga bansuubiza okumpa ssente ate bwe ngendayo okumpa ssente ate ne batandika okungamba mbu siina ngeri gye nnyinza kivaamu kubanga nakiyingira nakiyingira. Okiraba bulungi nnyo kati bangambye nsasule ssente obukadde mukaaga era nti bakwata mpola mpola era bammanja kati obukadde bubiri kubanga obuna buli mwezi mbadde nsasula emitwalo gyange 8 basobole okunsonyiwa kubanga awatali ekyo ngenda kubanga mbambula mbwensi era ne bakozesa bannaabwe okubakubira amasimu ne babagamba nti gwe nnyabwe ebbanga lyo liweddeyo walibadde weegendereza walibadde okola nga bwe kisoboka n'osasula ssente z'abasajja nga lona bava mbula mbwensi. Kale kwe gamba njagala naawe akyali mu mbeera bwetyo nga bakyatetenkanya okufera omanye nti abo bafere bakulimba teri muntu ayina buyinza ku bulamu bwa muntu. Ebiseera ebisinga abantu abo ababafera babeera babamanyi oli n'akumanya nti gundi ono wetumufera mweno ango neno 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 asobola oyitika ogenda olengera omuntu akubira essimu ng'atandika n'amannyago n'akuyita elosega wa Morishit. Kati nono obulamu bwo buli matigga owatali ekyo ogenda sindika kuneno sente tukumanyi n'abaana bo bagenda kufa nedda. Ebyo ebintu tebiriiyo, ebyo ebintu bya bulimba, ebyo ebintu bya bafere, amajinni gyegali, shiriki gyali n'ebirala. Naye mumanyi nti waliwo n'abo abantu abafere abantu nga babalimbalimba babatiisatiisa okubatta. Tugenda kujja mu bulamu bw'ensi sindika sente kola kino na kino na kino na kino bu video we butyo ne butambula. Ate n'ekirala abaana bannanga abali ku kyeyo mulekeraawo okulowoleza nnyo mu bintu by'obulogo buli kaseera n'obeerawo ng'olowoleza mu kalogo kalenzi n'ofuna eyo ekiyumba ekibi ne bakutulugunya nti kati kiyakaba ntambulira ewaka n'okola bw'oti n'obeerayo eyo naye nga Uganda olinayo abasawo basatu olinayo abasawo bana bannange ebintu ebyo bigenda batwalira ssente kuba kati ggwe bala n'oli aba alina kulya ku ggwe buli kaseera alina okubeerawo n'ekipya ng'akugamba waloose ki oba waloose kino eno kyendagisa kukolera kino na kino na kino. Kale kube kulabula era kwegendereza. Waliwo ne ka video akane mu kusaasaana ku social media ak'omukyala oyo atuuka ekisaa n'asome namba ye y'essimu agamba nti alina ensuwa eyamulya azaawo ensuwa eya amulya azaawo nti gwe ssente z'okozesa ze zidda mu kasuwa. Bannange kambabulireyo ekintu kimu, omuntu yenna abeerawo mu bulamu bwe ng'amanyi nti ekintu ky'alina kikola nti amanyi nti kino kye nnina bugagga talina budde buddamu kweranga na kwemaketinga. Owulira bulungi nnyo nawulidde mu katambi omukyala agamba mbu awanga omusambwa gundi tolimba bantu teri musambwa gw'owanga
Omusambwa teguli jo go wangu emisambwa jejiri ne omusambwa go wanga teguli jo oshegera teguli yo kulimba bana obo bukadde buya badafu kumulanga jamu chikumukasuwa tebusuka bukadde makumi asatu bana mwe mubereyo mugwanga oba mawanga yonayo naje mubera mbiyuba bokora nawe myaka ejiweresa tukwena ezo sente sobolo bana zo singo bozi koseza bulungi obango zikumye bulungi eh bantu bakwata kwata da sente hoshitegera njagala omuntu ajje okugamba nti kino kikola na kino kikola nga sose kulaga nti abafamilia ye omwami n'ebirala bali bulungi hii akulaga nti aina kalina alina ekizimbe aina kino na kino na kino alyoka jala ng'ebintu bannange mulekera okuzanyira bantu ku bongo goli mukyala oli mukazi bobanga mbutufu nawo manyiti sente emenya atengo chwaina bulungi nnyo teri musamba kugenda letera bantu sente wagambye nti abagagga bonna betula abaina mbuku sente ebe babera ne chama chabwe mwana wattu siganyi abamu basoro banga babidiringira naye ekintu musambwa ekintu ebyo bintu kye kintu kye basobola okuguza obukadde obuwera ebitaano nabaga okuguna omusambwa gwa sente bweziti gwasende bwezi kati gwenkuba cheyo olyeyo okola emitwalo kyenda kakadde togenda bifu namu bagenda kuba sende zo naba bali mukwetetenkanya bali mukweya oshegera bulungi nnyo tiri musambwa tirichi mufokasinge mukore sente za mwe ngawe mutekeddo zikola bobo badofu ne emitwalo kyenda kinana kakadde tetenganya sente zo ojafuna sente oja kubera bulungi omuntu agenda najja na gamba nti gundi yatandika n'enkoko bbiri gundi yatandika n'emitwalo esatu ebyo n'obi wakanya wabula gwe oli eyo gamba nti nze njatandika n'ensuwa ensuwa teri ensuwa egenda kuwa bugagga wabula amaanyi go n'obwongo bw'ogenda okukozesa bwe bugenda okuwa obugagga okifuna bulungi nnyo omuntu atandika otya okugamba nti omusambwa olaba jesi omuntu olabula bimusota nga guyingidde mu nju n'olemu okwebaka olwokugamba nti olina ensuwa erimu omusambwa tibiriiyo mukube bulungi sente zammwe mukose bulungi sente zammwe lwaki omuntu aba akusomera ennamba y'essimu nti kati munnanga oyitako ennamba n'ofuna ensuwa ate bana bangi nnyo abakubye amasimu ne bababba sente bagala sente ez'obwerere wano waliwo omukyala era naye bamubba ye nga bamugamba mu ensuwa eyo ogenda mabira sima noteka mbichi noteka omukazi naye bamuba yemaliza bawa bie kubi otunze ebintu bye wakabe nabe nambu simanyanga bagenda kuguza ensuwa egenda okuzaala sente ebyo tebiriiyo omuntu nakugamba bulu nabavubuka seba bafeerere ddala abaana omusajja n'abeera ebweru nagamba kati kakati nina ebirabo byenkusindikidde nina sente zenkusindikidde kati ky'oba okola obwegala okavalinga ebyo ebintu emisolo n'ebirala sindika kuno emitwalo ataano ofunye omuvubuka mbu akwanye mu muzungu ava mu America avaawa teri naye waliyo abafere bagenda kubafera owulira teri muntu ali mu America akukwanye ng'oli mu kiyumba teri muntu ali mu America akukwanye ng'oli Uganda ate mbu nkusindikidde ebintu kuliko kino kuliko kiri kuliko kino kuliko kiri eri nesooka osindika emitwalo ataano tusooke tukiyalinge waneeno n'ogasindika ate kati yongerayo akakadde wallahi kasita otandika osika empewo n'olaga nti tokyagasindika sente ng'akubulookinga so ebintu ebyo mubyegendereze bannange sente gy'ogenda okukola ku kyeyo yeeyiyo toyina bizinesi gy'ogenda gikolamu eriko online oli gw'osisinkanye si mwana wa kitaawo si mwana wa maamawo akwagaliza ogaggawala taliiyo omusajja gw'osanze ayinza kukwagala nakuteka musere singa oba ne talenti oba ng'olina ekintu ky'olimu maybe omuntu yamanya nti oli muzannyi wa nsero oba oli basi ogundi wa netibolo oba oli waaki nagamba owaayo n'omuwala mwagadde ali naye waba akusindikira ebintu okuteekako obukwakulizo mbale naye baakoze osindika ogobereranga nnyo wotegerera nti omuntu ayagala kukufera sente ezo ziva mwani era ziddawaani owulya bulungi nnyo
mbwate kadi sindika sente tukolebwe tuti tujja kufuna lwaki yesi ya kusindikira nuchikola ne mufuna lwaki gwatwale eri so mwegendereze ebintu ntuwe biti ebitategirikika boba waveno ngoli musilamu oli mulokole oli mukatuliki oli mprotestant genda ne dini yo saba katonda vamwe ebyo kwagala sente mpewe ye nze nagamba na abantu aba bettinga nti beti wa abantu aba ina sente negwe no pota buli sente jofuna oli wa boda buli sente jofuna betting olokuwa kuchalo cha mukuli ko muntu ya wangu lobukadde omusamu chokanga aba betting aba usuka mtu walo mulamba omu gwe koroza nina ogenda banga ye so ebintu mu biveko munonye sente mu makuba amatufu ekitono choyina manya kyekicho tokiriza muntu kuyingiza mbintu bwe bitonte wano waliwo sente wano waliwo n'omwana gwe nakuba omwana namukuba bubi nyo yali mwana muto ngali myaka nga jali 19 nangamba mukuru segawa ne mugamba wanji nangamba nze singa nsobola kufuna yo omuntu ne waba ayagala kyobachi zinenchi wayo nefuna sene nengagawala ne mugamba ku myaka juna oyagala kugagawala obugaggo manchechi omanche butegeza okola muli muchi bonnange tene muntu mugaggabo bemuwairiza nomugati gundi asadde akabantu gundi akola bwati nga tayina zi business ero geno okumusanga nga ainawo za kedi ainawo amamotoka ainawo ebizimbe kwotandikira okugamba nti gundi yagaggawala like kati gwe ne bwofuna obumbi busatu nga bwabwerere olw'okuba omutima gwe mutuufu guba mugayaavu nga gwolooleza mu bintu ntu webitu era osoozimalira mu basawo abo basajja bona babeera ba entrepreneur nga bakozi bamanyi okubala okuva eddala ku nusu kikumi naye kati gwe omuntu wofunidde akakadde n'okajaajamya ng'okasindikira musawo onaafuna ddi abo basajja boolaba niwe bagenze mu byakiganda sente ye waagitadde abaala abawo negwe otijja buli ze bakuwadde munange jjajja golooba munange jjajja simaya jjajja biki siba jjajja biki zizo sente webale kunsabira katonda yakuma katonda yayamba mulekerawo okubbibwa kati nze njogedde leero ebyo byemisambwa n'ebyakitukkiriza muntu kufe ya ku social media mwekuume mwebereremu okiwulira muleme okuferebwa ekyo nkyogedde nkigadde saagala muntu ajja mu inboxi yange nti bangambi banguze ensuwa egaba sente ya bukadde buna teriiyo kola sente z'obukadde obuna bugula ettaka kale nesegawa muli ki munnanga ndaba njagala nkulaga ekyama kya sente ekyensuwa gye bayita mulyazaawo eno yensuwa bajjajjaffe gye baakozesanga okubeera ne sente nga tezibaggwako buli kaseera kaakati nno mu kaseera kano teweenyooma gwe tofaayo ku mulimu gw'okola oba osiika paani oba osiika capati oba oli wa booda booda oba ekikulu olina akalimu konna kokola jangu tukuwangira omusambo ogukola sente okole sente n'obwana bwazo gwe lwaki mwebuuza abantu bangi nnyo babeera ne sente naye nga sente tezibaggwako mukola omulimu gwe gumu naye oli munno nga takalira ate teboogera kyama balina ekyama kya mulyazaawo jangu nkuwangire omusambu ogukola sente ensuwa eno kyekyama gye bayita mulyazaawo mulyazaawo kitegeeza ki zoolya zeeziddawo zoolya zeeziddawo nkubira nno ku ssimu eri 0754 18 28 nkaga mwemu nkulaga ekyama kya sente temuli sitaani temuli ki wabula nkuwa musambwa ogukola sente gwe nkuteera muno omuti ogw'amaanyi n'ogamba nti nze buli gye nnaalyangako nga yeddawo kaakati oyo nno ye mulyazaawo nkugee teweenyooma kagube mulimu ki gwe tofaayo tobaako kyogamba nti ate kino gwe tofaayo oba mulimu ki oba okola ki ekikulu olina akalimu konna kookola sente ziizo ozirabako awo nkugambye nti jangu nkuwangira ensuwa mulyazaawo jangu nkuteeremu omusambu ogukola sente
abagagga bonna obugagga teri muntu ayogera gye yajja bugagga muganda wange kankubuulire abantu balina satellite tebogera gye bazijja bino byebyama bye basibikidde olwaleero nzize nkikubuulire ennamba y'essimu eri 0754 18 681 nga weeyolera ssente nga naawe otandika kubeera na kyama kyo kya ssente nkugaha ensuwa bagiyita mulyazaawo zojjamu ze ziddamu zojjawo ze ziddawo zojjawo ze ziddawo okoze okoze emyaka otuuyanye okoze buli mulimu gwonna ssente zikubuze ensawo yiino erimu omusambu yeno kino kyekyama eno ensuwa mulyazaawo nkugaye nti zojjamu ze ziddamu ugenti zojjamu ze ziddamu uw'omukwano nkubira essimu nkuwa omusambu okukola ssente togenda kutuuya na kukola ssente obugagga si kukola nnyo nkugeega bamagezi.